Welcome to yet another edition. Kantu kano ka segment twetaaga tukafunireyo erinnya kogiramu twetaaga tukafunireyo erinnya oba tunaakayita a word with the man of God naye tekabeera kawanvu nnyo. Kakati ndowooza omwana asooka kuzaalibwa ne tulera omuwa erinnya kati katumugyeko tumuyise mu kyogero aveeko akalira tulyoke tumuwa erinnya nga bwe tusaba Mukama atubuulire kiki kye tunaayita gundi. It's Thursday again and ndine Pastor Gabriel Baba Gwanga mujje eri Yesu. Linnya limpi. There's something about this thing I do with you, this interview. Okay, not an interview, this discussion. It grows. Yeah? Ogenda n'olaba numbers nga zikula. You know the people that watch it. Wow. Teri tebagicamukiramu bino bye batwecamuka pyabe. So, but thanks for always watching. Olunaku olwaleero nina abantu abansaba twogera about marriage. Abandi banga nti bw'oleeta Pastor Sempo mayi channel ebeerako nnyo politics. Naga it gives us, you know, something else to see, and nina yangambye nti gamba Pastor Sempo, tell him to come back to Philly. Nemuganti Philadelphia. Ayagala kunzija accent yo Chimerika. Nemuganti kati enkuba gyakikuba mweno. Embeera yeeyo tajja gisobola. Anyway, soko obuze ku bantu abatulaba n'abatuwuliriza. Bannange mbalamusizza mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo era nga bwe mumpulidde mumanyi nga Pastor Martin Sempa. Wadde ndi mu transition erinnya nalikyusa Mukama yampa okulungamizibwa okubeera Gabriel Baba Gwanga mujje eri Yesu. Mkyala wange weekend eno tu celebrating emyaka 29 mu bufumbo. Era bambi nabadde ndi awo nga mututeko ku Tuesday no Monday okulya live. Yamututeka awo ku Enchima Lodge ne tukulya ku kachumbali. Nemulya life with a big spoon. Kwe mulamu wewe. Kyetaagisa 29 years. 29 years is no mean feat, my friend. Babi Mukama abadde mulungi. So tubadde naye ne tufumba. It's been a significant one. Abantu mwenna abampereza, you know, congratulations mwebale nnyo. Ekyo kigenda mu maaso. By the way, Pastor Sempa ali on Twitter. Osobola okuba nga omusangako kawulidde on Twitter. You know it. Twitter. Yeah, Twitter. So osobola okuba nga omusangako okozesa amanya ki ku Twitter? @Martin Sempa. Erinnya lyange kadde @Martin Sempa. With double S. Nze ndiko nga Kasuku G256. Naye gwe toli so busy. Sigitegeera nnyo. Waliwo wenda bw'oli nti create thread ate n'okka kati oluusi opostinga n'onoonya reply ate eri eno wansi. Mu social media ate n'oyambuka atoddeyo onoonye kye wasookeddeko. Kiba kizibu okubeera kati ngaze Facebook, I'm so bad. Kati gwate Facebook gy'odategeera. Ate Twitter yo ngitegeera bulungi nnyo. Kati nze ate ntegeera Facebook. Kakati gweolina okunjigiriza nze nange nja onjigirize. Kitambule. Okay. Originally mbadde njagala twogere about the scandal going on mu basumba and all those things. Senyonga agamba baagala kunzita ate bali bagamba yatubba. But that maybe we could do that for another day. We could do it a little bit of it tuyingira n'ekirala. Njagala tubeere nnyo ku kino eky'obufumbo. Okay. Because you know 29 years ng'oli mu bufumbo. Si kintu kya bulijjo. Some of us have failed to stick there for 2 years. Okitegera kyegamba. People get frustrated. Actually this week twageze ofuna amawulire Nina Rose ne Daddy Andre bayawukanye. People who did that just last year around November. You know? Nina Rose ne Daddy Andre. Mbu abantu bano badde babasanyukiramu nnyo nga ba role model mu music industry. Abavudde mu bino ebyagundi paka chaka. So, nga kibi. But you've been there 29 years. Yeah. How has it been? Kasuku kibadde kirungi, but as I look back, waliwo ebibuuzo ebibuuzibwa. Nina Rose ne Daddy Andre basasise
kati nganza so we hear bitaga era n'abala bangi basasika ebimu ebirina okubuuzibwa kati nze bw'otulaba ffenna wano mu Uganda oba ne mu nsi yonna tuyingira obufumbo naye nga tetwetegese kikyentegeeza training equipping preparation okuyingira mu institution y'obufumbo oba mu ggye ly'abafumbo kati physically weetuli naye ebintu ebigendamu okubeera nti oyingidde mu bufumbo Nina Rose ne Daddy Andrew naye baabategeka batya kosi ki gye mwasoma kati number one olina okuba nga olina vision y'obufumbo vision ya marriage muyingidde mwenna kiki kye mugenda okukola nga muyina vision tyafenna tulina united what vision olina vision ya channel yo tinjagala okubeera nga abantu bandaba nyina ba subscribers ate nani ne ba viewers abantu babiri banjawulo kati ate wekibeera nekiruka kivaamu ne ssente mu bulango kyoba otugamba nti akalango tokabuuka vision njirina kati vision muyingidde mu bufumbo Daddy Andrew Nina Rose vision kije mulina abantu balina okuba ne vision. Number 2 mumanyi roles mugenda okuba nazo nti ono akola kino ono akola kino kati wano gwe ombuuza ebibuuzo gwe opostinga data eri ku channel gwotambuza nze nyina content muleeta abantu balina okuyigirizibwa role y'omukyala yeeriwa mu maka y'omwami. We just assume ennaku zino women have accepted the roles meant to be for men because most of them kati bafunye sente oliba afuna akasente okay I don't know ogenda kutu correctinga for abamu tukyalina old school mentality nti omusajja aina natural born roles zalina okukola the moment you are a man waliwo byolina okukola ate bw'ofuuka semaka waliwo ebikusuubirwamu. For example, you have to be the breadwinner. Yes. Or you know those things. Now, when a woman becomes the breadwinner, she then assumes your roles that are not meant for her naturally. Kati omusajja ate ego nekola ki? Neimuka. Awo ne wajjawo ki? In fact eyo waliwo contradiction yeyo. Because Mukama yategeka omwami engeri gy'ondaba naawe gy'oli oyina amagumba manene. Obwongo bwotalaba Mukama yabwawulamu ebiwayi ebi bibiri kati gwe feeling zo tezikwatagana na facts zo. Mukama yakola obwongo nga bwanjawulo nakubulirako luli nti omusajja ayinza okuwulira nti maama we yafudde n'atakaabirawo ayinza okuba ali mu mboozi ayogera ku Arsenal Man U n'akimaliriza naye the travel from emotion to facts to emotions taking a time because the brain connection yanjawulo naye omukyala waawulira ekigambo nti senga gundi afudde ku ddakiika egyo watandikira waawe senga bannange lwaki Mukama yakola omukyala nga facts ne emotions internet eziconnectinga eri high fiber naye ate ffe musajja tuli mu age buli obuwa obutono nnyo lwaki Mukama akuyigiriza nti osobola okususpendinga your emotions okusobola okumaliriza omulimu gw'olina okukola ki okukola mu design y'omuntu era ne muscular content ey'omusajja yanjawulo era lunaku zino waliwo abasajja abakompitinga n'abakazi ba transgender abasajja ne bakuba abakazi wrestling mu biira biki so Mukama yategeka omusajja ng'emirimu egy'okukakaalukana gije ate emirimu egya emotion nature okulabirira okukuuma beautification okulongoosa feeling things deeply Mukama n'abiwaani omukyala kati waliwo theories bayigiriza kati mu education bayita radical feminism which states that apart from reproductive function there is no essential difference between men and women that most of the differences are through socialization. Kitegeeza nti omusajja abeera musajja lwakuba bamusocialize ekintu kikyamu ekirevu omukyala takimera lwakuba tali socialize no ebintu bino byanjawulo so yes waliwo role confusion eriwo kati ate wabeera kati waliwo n'abasomye mu zi university bannangeezo tekyakyogerako ezo nga si kibi naye bambi course ze basomye babasomesezza bubi
genda osanga omuwala ng'asomeseddwa omukazi agamba alina bitterness that has failed marriage. Exactly. Tayagala basajja sangayo nga lesbo ekyo kitegeera nga ye tayagala baki basajja bamuyisa bubi oba you know whatever. So anyway, we need to look what are the roles in marriage. Ekyokusatu, planning your future together. Ne mutegeka waliwo ganti tugenda kubeera wa tugenda kukola tutya ani anaabeera ewaka waliwo lekibeera nga ani agenda okufuna ssente ng'omukyalo oba dokita nga ye ate yasinga okufuna ssente okusinga ani omwami kati bali bayinza okuba bali Bulaaya ne batula ne baga nti kati omanyi nti ku kino nkusaba okusobola okukiggala omukyala abeera akola ki mu mbeera naye nga basooka kutuula ne bakola ki ne bakitegeera kati jjukira Jennifer Musisi wano Jennifer akasente omanyi kabadde ayingiza kayitirivu mwami Musisi gyali mwami Semakula amanyi nti omwami naye Jennifer bwe yakomangawo ng'afukamira yatugamba nti bwe yatuukanga ewuwe bwe yagamba yatubuulira Jennifer yagamba nti nze bwe ntuuka ewaka nfukamirira omwami ne mufumbira kaki kachayi wadde nze ekibuga nze nankulu era ewange maka sinze nankulu mwami Semakula yani senkulu okitegeera mukyala Jennifer Musisi pozi ali ku university ki ali Harvard jasomesa tukubuzzaako nnyo bw'oba gy'oli just wave bambi tukwagala Jennifer tukwagala nnyo watulekera ekibuga tubonaabone nedda ebinnya biri eno gye Dorothy naye alina kyatambuza Dorothy atambuza neiba wange wali abeerako mamboga mbeera kyanje naye ekiri mu nguudo zaffaawo okimanyi kiki simbawo kati tugenda teekawo fishing camp kiki tutandika fishinga mu binnya kati Jennifer ekintu yakikubuulira lwaki munonya Dorothy Jennifer yagamba ti banaye mukama waffe twongeze ssente ezinaakolanga enguudo Jennifer yagenda okulaba ngaekintu ekitambula n'agenda aga no she was such a practical woman wabula bambi mbadde mbuulira nti Jennifer wadde yali nankulu ye yatuyigiriza nti mu maka gange agaso gavumenti ya mukama esooka nti omwami ye senkulu era mufumbira kyayi naye kati ate twalabako okay kati tulina n'okutraininga abantu ne bamanya nti roles zino then waliwo communication mu communication okwogera ki kyoyagala okwogera ekikuli ku mitima waliwo abantu bali mu maka naye nga tasobola kwogera kiri ki ayogera bwogezi kiki kyalowooza but you must say what you mean and say what you feel nokyogera mu communication abantu yino bayigiriza waliwo bava mu background nga ebintu bibadde bizibu naye mu training era tulina training gye tukola mu bufumbo ekyokutaano hard wiring tubayigiriza abantu by the way mu communication kati naawe omanyi psychology waliwo kibayita conflict resolution buli lwobeera n'abantu ababiri wabeerawo ki conflict kirabye bwati okubayigiriza abantu baleme kubagana kati nina Rose na Dedi Andrew yabayigirizaani conflict resolution ebintu bino biba byetaagisa ekyomukaaga ekyokutaano kyembadde njigiriza family zetuvaamu zitu hard wiringa kati nze nazaalibwa na raising a single mother budde Masaka nkuze naye nkulidde mu family endala you know baba nankuzizza n'oli nankuza naye ate mukyala wange yakuze ng'ali mami nani Daddy akulidde New York Long Island kati engeri families naye engeri gye ba resolving a conflict abazungu ate yanjawulo naffe bazungu bagende bayomba ne bakuba enzigi nga bo balaba mu firimu naye ate wano ffe mu baddugavu tokikola omukazi osooka ne weesala puresa n'otuula n'olyoka oyogera byoyagala oyisaawo olwembalaba mu firimu mbuzino so popular what are you saying what's saying this nakuba olugi n'alukuba ogaa naye kati olugi lw'omusajja bwalumenyeraawo wano e Kampala tebakutuma olugi oluzzeewo baiteeze nalindooza bya firimu naye mu butuufu abazungu bwe batyo bye babikola kati tawasa omukyala bo engeri gye baresolving a conflict mu bazungu yanjawulo okuffe yeki era oyina okimanya balinga bakiga akisuulawo babeera hadi nga bakaluba oyina okimanya then kati ensonga y'ensimbi awo muzihandulinga mutya kubanga awe wasinza okuva obuzibu mu maka ennaku zino marriages mu bintu byeyogedde byonna awo communication
role distribution ne finances. Luzi nadde ndaba I've seen two stories. One, guy yawandise ng'agamba he's earning 700,000. The woman is earning, yes, the woman is earning like 1.5. But the woman is saying taina kyagula waka taweerera abaana because the man is wired to do that. Okitegeera. So the guy is asking, guys, what can I do? Nga planning nga yayagala kudduka omukazi amulekera abaana. Ebintu bya sente. Then omulala ye yagamba yabeera ne mukazi we nga guys kale guy ngaya funa ku sente buwera mukazi we n'asooka mugamba they are paying me 1.5. O kati one time mukazi bali bagabana laptop. Omukazi n'aleka email ye nga nzigule. Agenda pay sleep na the woman is earning 3M. Okitegeera. Nenga abadde amubuulira. Nga tamugamba yakoma ku 1.5. Nenga ne pad omusajja yagigula. Okiwulira? So n'abeera forced ogenda okukebera essimu y'omukazi. N'asanga mu conversation y'omukazi ne taata we. Nti omukazi yali apeeka omusajja emmotoka emabega kaawo. Omusajja n'agula emmotoka omukazi n'agiwa muganda we. Muganda yali losing omulimu. Then n'afuna loan. Bakole Uber. Then agenda okulaba messages nga tata amwebaza we bale kuyamba muganda wo. Kati atenga mulimu ne conversation n'ebifaananyi ng'omukyala yagula eyo azimba obuyumba bw'abapangisa oba okitegera kyeggamba. Kasuku ekintu ekyo kikulu nnyo. Abantu muyina okumanya muyingidde mu bufumbo naye mugenda kuhandolinga mutya sente kubanga mugenda ne mufuna erinnya limu. Kati Trace afuuse Sempa avudde mu Dickinson afuuzaani Sempa. Kati ffe tuyigiriza engeri Mukama gy'atugamba okukola obufumbo yanjawulo ku balala ba psychology modo z'obufumbo endala. Modo erina okuba nti muyina okugamba nti obugagga bwonna bubwo kubanga bwe mulayira nti ebintu byange byonna eby'obulamu mbikwasizza bannange obulamu bwo bw'oba obukwasiza naye kati ebeera advise nkyamu ogamba omukyala nti beera n'akawunti yo beera n'ebibyo beera ne sente zo ebibyo wegulire ennyumba no ekintu ekyo kikyamu era kasita mubeera nga temukkiriza ku sharinga nsimbi eno essomo erisembayo erya sex terijja kujja kasita mutakwatagana ku sente mujja kukwatagana ku mboozi. The sex will never be good. Tekisoboka. Era bw'oba oyagala okubeera nga muli wamu bonna ke mulina akatono mukagabane wamu kubanga n'ekyokubiri ne sex naye ejja kunyuma. Lwaki? Kubanga mwena muli kimu. Ate kati ekintu kya sex ekya ssente kitaganya nnyo n'ekyo muyinza okubeera ng'omwami ali awo ne mukyala nga muli mu muudu omukyala n'akojjula nanga nti kati luli nakusaba ssente z'enviiri n'ogaana. Waliwo loli nantume yali aŋŋamba nti Kasuku mugambe ŋŋamba ne ku bakyala mbu muli mukazannyo mutuuse wekanyumira omukazi n'atandika lwaki tewampa ssente za nviiri. Kakati by the way naye obwavu si kintu kirungi. Si kibi okubeera nga mwogera obwavu si kirungi. Poverty. Naye egamba love enyuma nga sente weeziri tizoke ne mugenda mulya ku life ne mukola ki naye ne bwe zitabeerawo kiba kikulu kubeera nga mukwatira wamu musobole okuzimba awamu. Ate banayika mbabuulire omuguwa ogulina akawuza akamu gukutuka mangu naye omuguwa ogulina wuze ebbiri obesa kati nga nze olaba nyina empeta yange eno simanyi oba nsobola ogijjako nzibwa okuvaako naye kanjikulage empeta eno erimu namuziga 3 antegeko kacyayi esobole okukola ki okuvaako erimu namuziga 3. Lwaki? Kubanga twatanga nti fe ababiri Mukama yakola ki? Yatugatta kanjijjeko olaba nzibwa okuvaako zigijjaako nga buki batera ogga sigale eno olaba empeta eno kati ono ye Trace ono yaani ye Gabriel ono ye Mukama yatugatta. Bwe muba mukkiriziganyiza nti Mukama yabagasse era n'ebyammwe byonna bibeera wamu mukitambulize mu mateeka ga Mukama. Kati obufumbo bw'obutambuza mu human psychology ojja butambuliza mu magezi g'ono gw'oli oba senga ono oba oli naye tukitambulize Mukama. So ekisembayo abantu balina okubeera ne training ey'okunyumya emboozi. Twakikwatako koluli abantu ne bakyagala nnyo anti bankubiranga ku nayikondo
Simaya waliwo yangamba gw'omwenge baguyita guli gwe wali ogamba let me just get it here meanwhile gabogena goba wakasoko ogwo gubeera gwa kasoko vaayo yangamba baguyita oba muvandime namulaba mberenge pastor omubisi ogusooka baguyita mberenge ate kuwalagi eba mandule abaana banywedde bintu mu ggwanga lino kati pastor Semba guno ogusooka naye wagukubangako emberenge yewooma mubagalana kyembadde mbabuulira ate kati olwokuba pe tetunywa walagi naye kyemmanyi bali abaagala walagi banyomerwa ki kuba era ogiwuli mandule musambwa kati bagutuuma walagi gukwoke ove wano olabike nga banaye ndi Jamaica abantu babatumidde Cairo naye ng'oli wano naffe so kati ffenna tuyingira mu bufumbo abasumba nga Bujingo Gabriel Baba Daddy Andre abayimbi bani bonna bayingira naye okutegeka preparation kati ffenna tulinganga abalinga automatic qualification lwaki omanyi byana abaana UPE buli omu ayita UPE buli omu ayita todda kibiina bakutwala bwogenda mu P1 automatically olina ogenda mu P2 bonna basome bonna bayite bonna teri ne bw'oba ogudde ebibuuzo byonna tomanyi kusoma oyita mbuyisa ate kyennaku n'abasomesa baagenda ne babakebera kino saagala kyogera naye nga kyekituufu abasomesa baabawa ekigezo aye ne nabo ebigezo ne babigwa ebyokusomesa abaana kati weebuuza kati babasomesa biki nga baagwa ebibuuzo naye ana erina eggwanga so ekimu ku kyo because physically we are prepared omwana obusimu butandika okuba myaka 19-13 awo tandika omubiri gutandika okukola ki okusaba bagende bakola research awo manyi bano abayigiriza smart development child what marriages ne bagende egende ebusoga eyo abawala abasoga bayina talanta mu kintu kitu abawala bagamuleka abavubuka baleke timubakwata bagamba kyemibiri giba gitusaba abawala be bagamba tibananga basajja bape mbaleke abebuso baga nti emibiri giba libido kize bayina abana genda kema yuge nakwezo ngoli bakazi 10 8 9 bayina abana kubali bakazi 10 nagende mayuge nakwezo naye nali nkola yo waliwo kye nali nkola naye abakazi abasoga mukama yabawa talanta mu kuzaala kaba abawo omukisa kubanga bazaale baali naye tulina okutraininga kyembadde njagala okukoma abaana nga tebannaba kujja tulina okutegeka abantu abo kireme kubeera automatic nze bwe nsisinkana Tracy amusinkana Wandegeya wano mu Uganda wano Wandegeya amusinkana America no sa America Tracy yajja wano Wandege mu Bible study mwenda musisinkana ate kukankubule ku lunaku olwo nyine tunasoko musinkana ali na kaloko kandi awo mva mu break dance juki oba tomanyi nali break dance champion madesi kimanyi katare gwe encyclopedia ya music and industry showbiz oyino kimanya wano tuva mu 70s bisera bya Afrigo Afrigo aikubira amini kati tuva mu Afrigo tuyingira mu 80s disc yingira Timex Impex awo kati R&B zijja wezitandikirawo kati awe bisera bya Michael Jackson bisera byani Madonna bitandikira waawo kati bwe Madonna tuva mu abo omumanya music yali anyuma nga akwatayo kati butandika okuyingira omulembe ogwo ogwa 80s break dance kati break dance oyo ne muyingira R&B watandikira hip hop rap kati nenkiyingira nali tubagaawo senior 3 senior 4 nenzija wano okuku tali sina sente siyingira mu ndongo naye nenga kandi gesturinge nga dancer ndongo enyuma naye omutabani mukwano gwange Moses Nakiona ali Boston aga nja kuyigiriza yali abali babaddeko England bambi nga ina wave nga nanjigiriza era bwe nagenda
ku competition kimanyi nze nasinga Moses yalinga wali mu koona nga ngenda ku stage nendio kanzirya nenzirya wave nenkola mbwe n'ogikomyawo Ora pastor wadda kati mu biseera ebyo Tracy we musisinkanira nga mbadde wakabi wano abawala we bandaba bagamba labya ekifaananyi kyo wali oyokya beba naye mukama yanyamba wadde nali njokya mukama yansaasira kubanga singa nasigala ku speed gye naliko sirimu yandibadde yakuba emyaka gya 80s sirimu yabba abantu bantu bafa sirimu kati mba namiryango siniya 5-6 awo bwengenda okwana waliwo omuwala gwe nasooka okwana awo ewandege abaali waliwo Baptist bookshop najja wano okwana omuwala emakerere bana wa profesa teyaliyo nengenda ewandege yawo bwenyingira mu bookshop nendabayo akawala kaliko egayaza nga kalungi kali dark and pretty ate nga nze mmanyi ndiyo nga Daddy Andre Daddy Andre ng'ekyuma kyekyo ati gwebera Dina Rose nemberani Daddy Andre nebambi omwana oli yali mulokole teyagwa nga nze wali wagwa olwo nambira nti mulina Bible study wansi balina group bagita Baptist Student Center nze abalokole nalinganga sibamatira era okumanya kwange abalokole nga ndaba bana abalokola bayimira ku streets nga bawogana nga badespizingako tebasoma ebambi bwe nakkayo bwanasangayo abaana begayaza n'amagunga buddo abaana basomye Caltech mu masomero gaali g'amaanyi awo na miryango kati nze naliyo nenenkwatibwako baali batono so mwekyo mukama kye yakozesa bwe nadde namiryango mukama nga nsoma divinity mukama nayogera by the way ab'ennamiryango beewuunya nnyo nti sempa nakolaki nakyuka mbasanga naye wesemba gwali entertainment prefect kati oli pastor naye nga nalinga kuba break dance kakati ndokoka mu senior 6 tandika okukyuka naye by the way okutya kwa sirimu kwanyambako ekyokubiri n'ebirala kati bwendokoka first yawo second yawo ndi makerere ndi mukuyigiriza abavubuka HIV biki bwengende ku Bible study nensangayo Tracy mukyalawo bwe nalaba Tracy man yali alabika bulungi amanyi tata we yava tata we alimu omusayi gwe Jamaica ne British mama we alimu yava Puerto Rico Spanish biki kati mukumugatta kama yamugatta kati we mulaba bwanti waliwo obeera ng'oyagala kwogera nga tumanyi na byakwogera nakiyitiridde kati bwe ndibe nayogera byali bikyamu nambuza so welcome to Uganda what have you come to do volunteer what have you come to find a husband kati obuwala nanyigira nemanye nti ekintu kyenjogedde kikyamu era bintu ne bifa by the way mukama yakola kyamagero okukomyawo omukwano so awentandikira naye Tracy netwogera netwalinga ne bamwa designing okukola nange nga tu volunteeringa wamu nkola emizannyo egiyigiriza ku bavubuka mukwano mweguvu tukola every day we go do performance omanyi showbiz kola performance ne performing she likes to organize behind the scenes njagala kubeera maaso but after about 1 month or 2 months of working together luba lumu nga tuli wandege yawo muzikiti nga tukoze ne shooting ya film omuzanyo tukoze mu film nga ntuddawo teekawo ka music awo nga kayimba what if I never met you luyimba lukadde watoka about 80s oyina okole what if I never met you where would I be right now funny how love and summer ooh you touch my heart in places that I never even knew nobody loves me like you do amanyi music ayina engeri gyaleeta feeling nekyukira Tracy nemugamba twali awo ku muzikiti nga twekwese badabulik bayinza okunumba bagapasita abyadda
tuliawo omanyi abavubuka you are always breaking what boundaries so tuliawo mu muzikiti ku boundary tutunuulira bwe omwezi gwali munene man so big osobola nagukwatako nze mu kuwujjukira so big nendyoka mugaa Tracy I'd like to spend the rest of my life with you kigamba bwe nakyogera tekyava wano kyava ku mutima kubansi nze ave Masaka okitege munalukaya sirina mane manye emyaka gya university giba gya bwavu enjala ebeekuluma ekintu kinali nyina mu bulamu yali afro ziri enviri ekintu kinali nyina mu bulamu kasuku yali ki afro kati bwe namugamba nti I'd like to spend the rest of my life with you nagamba nti manyiyo ebintu yabitambuliza bwanaga nti but if you ask me one day I will answer you ekirowoozamu naga nti anga nkyogere bulungi nga atuuse will you marry nagamba yes I'll be the proudest woman on earth olwo nga tobala nti ogenda linnya nnyonyi gamba gwe love bweyogera teyisa wano eyitawa ku mutima era nenkyogera kubanga bwe nali singa wali okibaze oga nti pastor Martin ogenda kuwasa omukazi omuzungu ogende mu America neza ticket sizirina omuliise eki kyekibuuzo kati wano nali dependent mulina ku muzikiti abalokole wabula we namutwalanga kooko kakawuli omukyala yamukakkamu omanye okugenda okumugulira langi ku sente zange namutwalanga wali ewandegeya mu 10 eri yali esooka webazimba kati kana akapya manyiwaawo wabeeranga abakazi abafumba emmere nga bangi namutwalanga n'atulaawo ne tulya emmere ne twogera bambi laavu etambulira ne muzanga yekololo yali abeera kololo olwo muli ku bigere walingawo Volkswagen yawe wandegeya naye bambi Volkswagen ezo nga zimunya amafuta akadomola bakateeka wano bintu bikadde 80s we're talking about 1990 so netulyoka tumutwalanga nemutwalayo naye omanyi nti nowetwa crisis eyasooka yali nti omuddugavu falling in love nani naye kati gwe naye baali bakutaminga nga muddugavu ku kati mwe bano you had curly hair okitegeera nga ng'oli mu kyotala kati baba babeera bakulaba nti oli muddugavu kale gwe mbasaasidde kati be banaagwa ku ffe kasuko olina okugendako ebulaayi osooka otegeere bw'ogenda mu America olaba n'omukazi omweru ffe bwe tuyitanga abeeru kati ng'ono simanya zali boss lady ani boss lady abo be baddugavu ennyo kati oyo abeera muddugavu era eri you are black era bw'ogenda bali okufiiringa nga twajjibwa abantu black wano ffe tuli wano black by the way mukyala wange mu kanisa yaabwe yeyalinga asinga okubeera darkest bazungu beeru so kati naye wano mu Uganda baali tebakkiriza baddugavu ku falling in love naki bazungu era nze nakola bari yeyo nenjimenya police bagenda okebera ebitabo but this is not supposed to be nationals not supposed to fall in love with missionaries kati mbakebera police naye nga police bambi tebagiwandika nga directly ne badduka tebagiwandika naye nga kyatambudde dda bakubidde ebbaluwa ku simu can you come back quickly straight away what's going on this boy can be looking to use you to get a visa to get to America biki kunze banaye omukyala nze njagala muwazi naye banaye mwabo waliwo abazungu abaatagana usually when something is new you have to give it the time because it's a bit shocking so era nze njize abantu babeera a bit racist towards me I don't fall apart waliwo n'omuwala munna Uganda yagenda eyo bamu climate nakate naga nti bamujja mu kifaananyi kati nze nsalinga abalala namugamba bambi ekyonto kibi ne yafuula they have erased me you have not just erased me you have erased an entire continent biki nze nakati mwala bambi kibi nti bakikoze naye they have not erased us obutatuteeka mu kifaananyi tukyaliwo ekifaananyi kimu tekitegeeza nti tuvuddewo
nange ntera bibagamba achara ono muzanyo omupiira yabagamba naga nti ono Wilfred Zaha naga ebyokukuba amavivi wansi musima ya All Black Lives Matter kubeera basigala babikola tuzanye mupiira gwaffe tugende kati waliwo abantu ababeera so reactionary waliwo bayirewo abanoonya okulonda nze singa nali njagala okubeera victim owulira waliwo abantu nga bo banyumibwa okubeera victim you know, have sympathy on me, have pity on me. No, my position, my esteem is built in God. It's intact. Bune bobeera ompisiza bubi nsigala kyendi kankikubuulire namwe mwenna abali e Bulaaya mulekera okuyingira mu ideology eno nti olw'okuba omuzungu takogedde bulungi kiki. Yes, abantu bakola ebintu ebibi and we should work to change it. Kitegeera naye it should not devastate you so much that you are he has erased me, my existence is no longer. Mwana ffe wetuliwa tubaddewo kati nga Buganda emaze the kingdom emazewo nga myaka 1000 kati olwokama tetuliwo tubaddewo era tujja kubeerawo bazungu bajja kujja nabala bakoleki bagende nga tukyaliwo. So our position is in God. So while there's been racism waliwo mukyala wange lumu we were introducing each other in Philadelphia na mwami headmaster wasomero muzungu ne bagamba sir, this is my wife Tracy, this kati bwe yatunuulira nga mugaye this is Tracy olw'okuba Tracy yali mweru n'atunula nga talaba ng'anoonya mukazi muki muddugavu n'anoonya omulala negamba no this is the one azalawo olwo omayibi yesiriwaza nebambi omusonyiwa kubanga mindset ye badde nti omuzungu afumbirwa ki isimu and bangamba nti kati eyo ngenda kati ngeze omuzi Texas omwana nga talaba nko ku muntu muddugavu exactly nga yetabimanyi okitegeera so naye kati kigenze kikyuka kubanga waliyo Jordan mami nga yakuba basketball Michael Jordan Tiger Woods ninaffe wano waliwo embeera ntambula ne mukyala wange netugenda mukyalo ng'ate balabanga muzungu omanyi bana bazaba ba t-shirt muzungu obwana ne bujja ne bugira ate kana alina ekiviire kakulage posita yange eri waggwe posita yange eriwe yabadde posita yange ayina ekiviiri mukyala wange kireete wano mukikolage posita yange yiino webalenye okiraba laba kati abaana bajja ne bakola ki ne bakwata ku nviiri omulaba like the hair muzungu nolyoka ogamba lengera bano but that aside how is it dating a muzungu sagala ganti white woman but how is it dating a muzungu wegamba kyakabi musumba okiyisiza ate mbulira wabula kajogere nti buli mukama gwakutegekedde yewuwo kiri child omanyi lwaki byetulaba mu movies like engeri okay okwafe tubadde nnyo n'abaddugavu ojja nolaba kati nga mu movies omwana najjamu akaleega ebbeere no mukama yategeka omukyala abeera mukyala batugaa nti kale eyo yattabu beekola ebintu no omukyala omuzungu n'omukyala omuddugavu enjawulo kala complexion bona kiki so saagala ogambe nti ate ono alimu kacumbaali kiki no anti fe okusinza byetulaba kati olaba kati kankubireko pastor fe newaffe abaddugavu mutuuka eka nagajjako amataala najjako mangwengo neyekweka tebafaanagana mu muvi tulaba bo ajja nakola namuwuliramu kabula nasuula eri ebyo bifu nabo badduka nga bekweka mu buliri abo bamalaaya omukazi w'obuvunanyizibwa takola ebyo simanyambu kiki mukazi takola ekyo tebakola ebyo byebwamalaaya simanyawo ebyo era kyendava gamba gwe tulina obakwata tubanaaza omwongo tulekerawo laawo obuntu buli mulaga nnyo bufirimu obukyamu by the way olw'okuba abaddugavu abasinga ebintu bye balabye blue movies bwe balaba omukazi omuzungu bamudefiningira mu blue ki movie ebiva Hollywood ebitali bituufu omukyala abeera mukyala ali nomo
era ino ziberanga nayikondo gabwe nagamba ati nayikondo inzo okukyuka kala ati eno ya red eri ya black eno ya yellow mukama bwe yakola yange benjala okubuza naye kati oli pastor mukama yabakola mbyerekereza no omukyalo omuzungu n'omukyalo omuddugavu gamba lwakuba nti by the way nze njagala okubuulira saasetinga out kugamba nti ngenda kuwasa mukazi muzungu waliwo ekiseera wekyatuuka neŋŋamba nti mukama ndokose owulira nzikiriza nti gwe kyoyagala mu ggulu kyekiba kikolebwa ki ku nsi esaala eya kitaffe ali mu ggulu esaba otya kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo likiizibwe obwakabaka bw'obujje byoyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu kati mukama alina pulaani nga bw'ogamba nti kabaka alina pulaani president Museveni alina pulaani opposition Bobi Wine alina pulaani Trump alina pulaani buli omu alina ki pulaani ye kati ne mukama ate ye yafuga yenna alina pulaani naga nti kati kijja kunsanyusa mutabani wange ono baba ng'awasiza omukazi ki omuzungu kati jjukira nze taata wange saamumanya naye yali muyindi maama muganda maama yankuziza kuze manyani bukojja kati n'agamba nti kijja kunsanyusa ono akulidde mu mbeera ey'enzibu ennyo kulidde mu biseera ebizibu era by the way abali eyo mutera ne mutulaba wano nga tulinganga abali bwetiti owulira n'olowooza tuli bulungi nnyo no nti twakulemu nze twafumbako kyekankubuli waliwo olunaku lumu lwenzijukira okitegeera waliwo lwenzijukira twagenda maama n'afumba yasooka kufumba amatooke mu binika banga tetwalina sefuliya owulira emmere yagifumba mu sefuliya then amatooke ekyennyanja n'akifumbira muki mu binika bwe yamala ogifumbira mu binika n'agyoza yafumbiramu kyennyanja empuuta bwe yamala okufumba empuuta mu binika n'agyoza n'afumbira mu cyayi wali onywedde cyayi munywa cyayi mpuuta simeera eyo tuva wala nva Naluzaali Masaka Naluzaali maama yali single mother teacher owulira nze last born teacher school teacher sente ziba ntono yabeera nga babasengula bambi yawummula yali mubuulizi wa njiri naye ng'ayimba ng'ayagala nnyo okuyimba ayagala nnyo abantu maama Dorothy namuziika wange awo era yagamba Martin yananziika mukama yeebazibwa ewuwe namuziika wange Kasanje badde njagala kujja nti enjawulo si nnene no lwakuba nti njawulo waliwo abantu balina nti nze njagala kuwasa mukazi muzungu njagala kuwasa no mukama gwakwagaliza yoyo era nze natuuka ekiseera neŋŋamba yes wabula natuuka neŋŋamba nti mukama abakazi bonna mu nsi yonna gwobamanyi era n'abooluganda njagala babuulire waliwo dating waliwo olugenda ku Facebook aba ne beekuba ekifaananyi waliwo omuntu ayinza okwekuba samona naye pozinga n'akola ekintu firuta naye twajjirwa firuta naye baanamu abawala omwana ajja ne yeekola ebintu omanyi nti waliyo firuta ezigeza ne ku bbina n'otuula bwoti ku Sheraton olinda omwana ow'ebbina n'ajja nga kabaawo n'omugamba yeggwe nti yenze kankuweereza message onziremu n'ogiweereza n'akuddamu noga naye bannaye lwaki bakola ebintu bino nti yeggwe nga yooyo so naye kakati obutayita kubaga tolina kasengejja weetaagayo app esobola okusoma omuntu neŋŋamba mukama oyina app esobola okutegeerera buli mukazi bw'afaanana leero bw'abadde ate bw'agenda okubeera emyaka 5 10 15 20 30 okupambala ate nze simanyi bw'anaabeera waliwo embeera gye ŋŋenda okuyitamu gye simanyi kati naye mukama ndeetera omukazi asobole okuyita mu mbeera nange mukama yandeetera omukazi oyo waliwo omuwala omulala mwana wa Reverend gwe nali nga tulina nga njagala waliwo omuwala wa Reverend gwe nasinka ne makerera awo bambi nga njagala bakiisi wikiki twadde nga tuli awo naye nagenda okulaba vision ye yanjawulo ate vision yange yanjawulo then bwe Tracy bwe yajja mukama n'aga nti mu mutima gwange nti va mu biri by'obaddemu ebyokuzanya beera serious omuntu gwendeese mu bulamu bwalina okubeera serious ba mu byokuzanya waliwo abavubuka lutubeera nga tujookinga
nobeera mu byaki byakatemba. Mukama nagamba no, era nategeka obulamu twese bwayingira tutambudde naye emyaka emeka 29 years. 29 years. Pastor Semper is 29 years in marriage. 29 years. Yo olaba by the one olaba obuweereza Mukama yali amanyi tujja ku eno prime time at the pool mazema kerere wali waggulu wali mu swimming pool era Mukama yaŋŋamba nti obufumbo bwaffe bulina kubeera public, abantu basobole okubeera bayige inspired. Njagala twogereko ku ddogo. Yesebo likola banaye waliwo abakyala abagayi bajja ne babuuza mukyala wange nti musajja wo wamuwa ddogo ki okusobola okwalogera ekyo kibuuza abantu bakibuuza nnyo kati omanyi ekisooka. Pastor, have you heard of people saying oyo yaloga mukazi we yaloga omusajja? Have you heard of those things? Banange eddogo likola eddogo likola. Nze ndi marriage counselor. Ndi ani? Oli marriage counselor. Eddogo likola ekisooka. Ate ekyokubiri bw'obeera nga tolirwanyisizza nga teweekwese mu Kristo ojja kulemesebwa. Njagala abantu bamanye ekintu kikino nti bw'oba ovudde emabega nga kuliko endagaano zakusiba ng'ovudde emabega waliwo obufumbo bwasasika. Omukyala yatambulako waliwo yatuuka nagali bane sikyetegeera waliwo omukyala ng'agamba mwami nti buna sikyetegeera naye kati kigenda okutuuka ng'amaanyi empewo ne zimukuba ne zimufulumya ewaka. N'akola ebintu byali tasobola kukolaki. Waliwo abantu abali eyo ng'omanyi weewulira nti ebintu by'okola si gwe obikola. In fact bw'olaba bwera ne mu bifaananyi noga nti nze nakoze eki ng'olina nga baddatakikiriza. Kati waliwo amaanyi agakambala agamu nga gava wala oba balaba gakukasukira. Ekyokubiri obanga omukazi aloga bbaawe kiyinza okuba n'omukyala n'aloga nga ye mu kifo ky'okugamba nti sijja kusobola mu kifo nga ye alowooza nti management y'obufumbo erina kuyita mu nsaasi. No, tetulina kuyita mu nsaasi. Abantu abatya Mukama Yesu wali abatambulira ate bayidde zikusanze okufuna omukyala oba omwami nga ye ebintu byabitambuliza ku ddogo. Waliwo omukyala omuyimbi wano sijja mwogera linnya yali gospel singer naye yafuna omusajja ate omusajja gwe yali afunye ng'ate omusajja oyo gye yali ava yali waali wansaasi. Ebintu ebyo byali bizibu nnyo era tebyatereera byagenda bamayiza baawukanye. Lowooza gospel singer kitegeera oyina okumanya ani gwokunga kuba kati bw'obeera nga gw'oli mulogo funa mulogo munno mulyoke mweroge mu kiwulire. akufumbira ey'ebigere omufumbira ya mutwe. Kati bw'obeera nga oli mulogo tambula n'eddogo lyo mugende beera consistent mugende mweroge. Tubimanyi by the way the end of that is not good. Nze okwagala kwange timbeere nga mudde eri Mukama. Ensonga ey'okubiri nti odiringa otya n'ekintu ekyo kubanga weekiri. How do you deal with it? First you have to diagnose it. Omanya otya nti bakuloga oba waliwo amaanyi agakulumba. Ekimu kyenjagala omanye ekiri sure deal waliwo amaanyi agakukuba mu birooto byo nga tokinnaba kubeera manifest. Oloota emisota oloota ng'obuuka. Bw'oloota emisota kibeera tino ddogo waliwo amaanyi abakuloga agasindika amaanyi ga sitaani. Bw'oloota obuuka oba kujjamu mu mwoyo weebaka ne batandika okubuusa nga bw'owulira nti abanyolo basobola okukozesa omuntu ne balima. Ozukka ebigere biddugala noga nalimyewa. Kakozesa bluetooth. Kali waliwo bakutambuza ki? Bluetooth. Obanga kwa drone. Leero atulimire ekeena. Oloota abakazi abalala abali obwere nga bwegatta n'omuntu omulala. Oloota kati waliwo bayirewo omusajja mujaasi mukulu mu magye. Myaka nga 10 emabega nga nakatandika okuweereza wano bajje ne bankyalira musajja nga Museveni nga yakayingira wano nagamba bwe neegatta ne mukyala wange abeera mu bulumi naye tubeera ku buliri ka tuli ku kitanda no mbigase bibiri yagaa nti tuba ku kitanda nga neebase ne mukyala wange ekintu nekijja nekinzindika nekinsuula wansi nekyebaka ku mukyala wange nga mulaba bwekiri ninga sikiraba naye nga ndaba nti waliwo ntakola ki ng'omukazi akola movement. Baby come on.
owokubiri najja naŋŋamba pasita bwe neegatta omuvubuka yajja wano makeega pasita tusonyiwe bate tunaba kufumbira naye tulina ekizibu nti tupulaninga okugatta naye watulina ekizibu koza ekizibu kiki ti bwe neegatta n'omuwala wange ti tubeera mu bulumi sex alimu so much pain naye ate waliwo ekintu ekyebaka naye nga tewali pain n'omanya gwe ebintu bino si bya firimu obudero bumuhora biki ebintu bino omanya nti waliwo amaanyi kati bitandikira mu mwoyo ne bijja muki ne mu mubiri waliwo abakyala nga tebafumbira ne buli musajja amugambako amunyigira bunyigizi nga waliwo omwoyo gwamuwasa ne mumanya nti egwo omwoyo gwamuclaiminga kati gwe n'ogenda kasuku n'okola ki n'omuwasa buli lwogenda okwegatta wabeera ekigira kiti ekikusindika eri kigira kiti kasuku ajja bambi darling n'otandika okulaba nga n'obufumbo mulwanagana temukyatambula kati odiringa otya weetaaga essaala weetaaga okusaba weetaaga okusumula mbadde manyawo ogenda mu ssabo baana ne bakukyuwalinga nodda ate oyo aba akwongeramu bwongezi towulira wano waliwo omuwala yagenda ennaku ezo wa Kampala International University w'embalala badde asoba yagenda embalala okufuna simanyi okunyweza laavu abasajja baali babiri kyebamukola ekiro bwe yaguddewo omusango ku poliisi oba baali bamuwa treatment bamugamba ye treatment ekintu ekyo kizibu nnyo bannange tova mu muliro tova mu frying pan togenda mu muliro no kati nze nange nakubuulira nayina senga owulira senga erukaya yali waawala mu bintu ebyo ebyawano nejjajja yali waawala ebintu ebyo temubigendamu kati waliwo abali eyo olina bulaaya naye nga opracticingira baire n'abazungu naye balina edduku nabo balina eryabwe ebyawaggulu oyinza okuwasa omukazi omuzungu naye nga mulogo n'otandika okutagana naye n'otagana naye nga nabo balina new age balina biki bannange musabe nze ekika nkibabulire kiriyali bw'oba oyagala okukola omulimu gwa mukama tambulira mu maanyi gaani ga mukama obufumbo mukama yabutegeka obufumbo mukama yakola ki era bw'obufuna vision ya marriage eri mukama yategeka yagaa nti ku nsi nze njikoze njagala kuteekako kintu naani n'ennambi waliwo bakayikuza abatugobere waliwo bawalumba abatugoberera amaanyi agabalwanyisa gava mu mukama tulina okuyigiriza nti omwami akola ki omwami alina okukola abcd naturally mukama kyeyategeka omukyala akola ki kati waliwo ekintu kino ekyemboozi kankyogereko waliwo omukyala nga tunzika waliwo omukyala lwaga nti omwami sijja muwa mboozi tanaba kumpa ssente n'amumma naye waki abakazi bakola ebyo ebintu simanya day without sex simanya abaami bwe batakola kati ekintu ekyo ffe mu kuyigiriza mu bayibuli kigamba nti omubiri gw'omwami si gugwe gwa mukyala n'omubiri gw'omukyala si gugwe gwani gwa mwami era ababiri babeera omu kati bw'omumma wabeera appetite ng'emmere ng'omukyala nti afumbidde omwami ki emmere ekintu ky'okwegatta kiringa ng'emmere tetulina gikozesa nga tool of manipulation. Sex should not be used as a tool of manipulation. bw'oba olina conflict yo giteeke ku mabbali you minister egamba obuweereza yo ministry naddala abasajja mukama ffe yatukola nga ffe tuli ennyonta y'okwegatta eri naturally high libido yawaggulu baire bakola research ku prioritization of sex wakati w'omwami n'omukyala bagenda okulaba nga priorities z'omukyala ennamba emu mboozi kunyumya conversation simanya spending quality time biki issue ya sex erika namba 8 tunamalako nabo okitegeera kati ate ye ng'omwami ekintu kya sex ye namba ki namba emu namba kya sex kyagenda wala number 1 sex number 2 sex number 3 sex number 4 sex number 5 love and respect ebintu ebibiri respect ne sex respect bintu ebibiri kati tumitinga tutya abantu ababiri abali so opposite leeta wano ono ayagala sex ono ayagala conversation kati ekitegeeza ono bw'anaabeera omugezi ayina okutegeka omukyalo ono amutwale banyumye emboozi nga naye amanyi kyategeka alinga ng'atema embidde zaanaasogola ennaku 3 nga zengedde
njagala okitegeere abaami njagala obayigiriza bwe bwoba oyagala okubeera nga onywa emberenge okusogola omubisi take time omukyala omwawuli ne bwe mbeera muli waka no mukyala njagala okwogeramuko naawe tunyumyemu kacyayi kaako tunyume kiki ekigenda mu maaso kiki ekiri ku mutima naawe nosharinga ebiri abakyala kasita beeyongera okwo ne mugatta ekirowoozo okugatta kw'ekirowoozo kwe kuddako okwegatta ki emibiri kati naye fe abaami lwojagalira ekintu lwokola ki kyagalira no kati awo mukama yakikola nti dynamism nga magnet we zitafaanagana opposites mukama kyaba aleeta omwami n'agamba nti omukyala ayagala emboozi okunyumya relationship quality time omwami ekimusika ayagala okubeera nga yeegatta n'omukyala kati omukyala naye n'amuteeka nti olina okurespectinga ki omwami nekiki kyogamba omusajja abatafuuse wa mboozi nnyo mukazi wogo wewasiza mu kiseera muddaawo munyumye olwokuba oyagala kujjamu kati awo kikyenyo kyetuba tufa awo kwe kukula gwolowooza buli kaseera kintu kyonna kyoyagala bwe kibeera anti kati ekizibu ekiriwo kikino omulembe guno guli nnyo whatsapp buli lwokirowooza n'okigira oyinza kubeera tuli kwano nga twogera ne ku set n'olowooza ku vidiyo gwo n'oginoonya distraction egamba is a demand on demand ngeringa nga cable love eri nga bwe yali mukabwe it is not immediately on demand there are times mu Bible we go to the fields notegeka we lay down exactly kati of course wabeerawo ekiri noteka wabeerawo ekiri by the way njala ennuma tebibulamu naye kati byebisinza tutambuza kati ebyo ya chap bannaye mukyuse kubanga abantu kati bakyalina nnyo budde no tulina okukyusa omwana waga nti kankugiremu wano ng'akugjamu naye ziba eddakiika zeezi ate kuba buzibu bwe tulina ennaku zino eddakiika zakendeerera ddala musumba abantu eddakiika zakendeera kati omanyi bayibuli etubuulira ati no ku mbaga eyeekaana yesu yakola ekyamagero n'akyusa water into wine kati bagenda okunywa ku wayini ngaomusajja agaa ng'eri eringanga emberenge era gayo emberenge yeesooka ate gwogituwadde leeti kati musobola okukyusa love sex intimacy yamwe okuva mu luzizo mulimu mpola ne lugenda ewala kati nze ne mukyala wange bwe twandika okuyingira oluyimba olw'abaagalana owulira extended play kati waliwo buno buvidiyo we mulaba buno osimanya 1 minute omanyi whatsapp ekuwa 17 MPs obwo gwe tobulaba olaye gwoli wa cinema full movie 60 minutes sometimes 120 firimu nebeeranga ejjudde muve mu buno bupuusi bu whatsapp firimu buno firimu nebeeranga eri fuulu oganti kati fuulu cosmiru tutandike ne appetizer tuvuddemu mushroom soup buno obugaati obutini bwe bagaba ne mubuvaamu ne mugenda ku main course naye bakuwa buno bwe balondalonda bwe bati bantamu bannange ekyo kinjagala obayigiriza waliwo abalabyeko bwe bandaba nga njogera ne bagamba ono mukadde waliwo baga pastor is old school kasuku is new mbuku bonze ndi old school omukazi munze Manhattan New York nolowooza ndi old school gwe muwasota 29 years ago osobola okubeera old school Manhattan kagenda omufuna omuje Manhattan omulene nawe olyoga nti new school kyenkuyizeeko pastor abakazi abazungu si bangu nga bwe tukirowooza kasitoŋŋayi nti kali ako okujja mu bbula n'agiwuba tekaliiyo simanga akuzanyira katembe ebyo no ekintu ekyo by the way kankibabuli n'omukyala yes waliwo enjawulo wakati omukyala omuzungu n'omukyala omuddugavu by the way mumubeera eyo njagala mumanye nze kati omukyala maze naye emyaka meka 29 agenda kubeera myaka 3 komagumu naye kati cross cultural marriages mukama azireeze kati of course wabeerawo enjawulo kati nyina omunyankole yawasa omukyoli owulira yes there are difference naye kakati mu kiseera kino bannange bw'obeera ng'oli eyo nga weetaaga okuyambibwa
waliwo marriage clinic gye tugenda okubeera nga tukola via Zoom. Waliwo marriage get together ze tutandika ewange nga mbakuŋŋaanya ewaka ewange ku lusozi. Waliwo gamba nti byasoba pasita twatagamu okuyambibwa netukolamu netwogera diagnosis netugifuna. So nembeera nga mbasabirako netufunayo session netukansole wabeera bali Bulaaya wabeera bali wano loko wabeerawo ne kino kyetwogeddeko kino ekyokukyusa amannya kubanga kabuli kintu ekyo bw'obeera ng'odduka naye nga waliwo ekikoza ekikusibye kiba kizibu. Kasuku gw'osomye gwewe nzenze kabadde mu ssomero ne manya nti waliwo abaana babeera mu senior 2 nga takyalaba lubaawo takyasoma bulungi ne bamubuuza nti yabadde kinti bajjajja bakoze eki bamuyise mani mbalabyeko si kyekyo twasomako ko naabo abamu mubimanyi naagwa naagira eri nti kati waliwo empewo nga ne bwogenda mu America ng'empewo zikugoberera. By the way muyomu oyo time travel ntono nnyo. Niba obeera eyo nze ekyange ndikkiriya era nja kubeera nga mpa obujulizi eri abantu baffe bw'oba oyagadde okutraininga vision for marriage kiki kyemuluubirira roles of marriage waliwo omutawaana planning future together communication eyingiddemu obutategeera hard wiring merging fight naddala ekyaki ekya ssente nekino ekisembyeyo intimacy akacyumbaali ako enamba eri 0772 64 10 28 0772 0772 64 10 28 bannanga abansupportinga nange abampeerezaayo kubanga kati mulaba omukyala famire yino kakati abaana bakuze waliwo n'abalaba embaddemu obuweereza emakerera okumala ebbanga abeggayaza baabo baani muli eyo benabuulira enjiri muli eyo benatraininga muli eyo mukuze kati butabani wange Paulo wuuno babano muli eyo mukuze njagala munsupportinga mutabani wange Sekaita ali South Africa okitegeera waliwo abali e Dubai ono ali Australia eyalama ne Dr. wuuno bannange ono Dr. Juda obalaba amaka bakuze n'omutabani wange Makai kati naye asoma ali sekendi ali mu kusoma university nazaala wange ono Sonya bambi atwagala nanga njagala bino bya nazaala obutanjagala bamba njagala tutwo mutabani wange oyo Josaya tutwo baana bange baabo tubakuza tutwo obuweereza kati abali eyo bannange kunsupportinga munsupportinge nange mbeeremu amafuta nange ntambuze abaagala okukola ki abaagala naye pasita yeetaagayo emmotoka empya baaba oli mutuufu emmotoka weetaagamu empya bannange nagenze wa Reverend yawo ku Olsey St Francis ayina emmotoka ye enkadde gy'atunda of course singa nsobola okufuna empya abooluganda nange nandigivuze naye waliwo gye nalabye nga gigamba miliyoni 4 naye nga simbi endeze senemeka dola mutwalo gumwawo gumu dola omutwalo gumu ogumu ngamu 10 gumu 10 awo bannaye wabeerayo Mukama n'akwatako nga Mukama yakublessinga owulidde emboozi yaffe naddala abafumbo kati bino ebintu abavubuka bamulaba ebintu bino mweyunire nnyo obufumbo pasita nga bagambye abaana kati bali mu third year wano bali confused pressure z'obufumbo realities zitandise checkinga in abalala baava wano bagenze ebweru cross culture zibasumbuye buli kimu kiganye okitegeera so bw'oba ofunye omukisa nga guno pastor he's been in marriage 29 years so baaba ayogera talinga father atawasangako okitegeera kyegamba so until next time guys, thanks for watching us. Bye bye.